Nga tonna mal tonna tandika commentinga tonna tandika ku reactinga ku nsonge emu oba endala kyandibadde kirungi nnyo n'olindanga side endala abantu abasinga obungi balowooza nti okujja mawulire baagala ne Suna aveyo mawulire ye defendingira mawulire kubanga stante ya soke ya dalo fuluma katudeke mabega Joan n'abalala abali ku live eno ku nsonga y'ekyapa tosobola kera kumakya n'ogamba n'okola eggulire nti gundi angobye angobye waka kyokka nga oyagala kuyingira waka oba ekintu ekyo mukitegera we mba nkyogedde bwe ntyo iye nnyabo nti gundi yasooka statement saagala kuyita wala statement yasooka yakola yali bweti yalaga nti Suna Beni agobye mukyala we mu maka ya siwekyali wekyali mukwano kyokka nga ate omukyala ali mu kujja ebintu gye yali abeera abiyingize mu nyumba etannakola ki etannagwa kati nsaba okumwe mwenna asobola okuinterpretinga ekintu kyatugambe statement entuufu yandibadde etya mwenna abali kuno this case nga munaana ku poliisi z'Entebbe obeera oyawo ne bakkubya ne wewe yayamula n'alowooza nti divana akayayayamudde agenda ku poliisi yagambe eggwanga nti taloopangako ku mukulu Suna njogera mu sitatimenti ze taloopangako mukulu Suna aloopa asikaali poliisi sirika njagala kano akantu nkatemeyo nkateekeyo saagala muddukuzi ddala manyi poliisi z'Entebbe zonna Suna yazizungamu n'akoowa okuva Sagene we yatandika era omulundi ogwasembyeyo kozi waliwo ebintu olabaddala nga weetaaga tubiraba ne tuseka n'oseka siroopangako ku Suna ndoopa asikaali naye ng'ebbaluwa zijja ziriko Suna naani n'asikaali nga babeetaaga era ne baafandi bakubira Suna kubanga yabeera ki gwe bakulembeza oba kitegeera naye evaayo ntangaaze ku nsonga eno eya poliisi eyagenda mu maaso ng'evumaganya eggwanga n'etuuka n'okugisayo abantu abakulu be tuwadde tuwa ebitiibwa nga bakomentinga oba nga boogera ku kintu kye batamanyi eno ensonga yatuusa n'okugisayo omukyala bamuyita mukyala ani something wa musawo omuganda Singakula nama. Naavaayo n'atuwa opinions ze naye nga tasoose kulowooza na kulengera ki ekigenda mu maaso abantu abamu bayingidde mu musango guno mu bintu bino na interests zaabwe abalala bayingidde mu musango guno olwa background gye bayiseemu mu relationships zaabwe ne bazikompeyalinga nebino ebigenda mu maaso oli n'omuwulya ng'avaayo ng'alina sayidi emu gy'aliko gy'awuliriza era n'asalawo poliisi omukyala oyo yatuukayo kampawo ekyali ekituufu ekyali kigenda mu maaso nakati ekiriwo omukyala yatuukayo n'awaaba omusango eyimu ye nga yakuggyawo omulenzi ono ku sayiti ng'era agamba ye tamuwuliriramu mirembe muwulira abakulu ye mukwano siwulira mirembe ng'omulenzi oyo waali n'agenda n'akuŋŋaanya abantu be baalinga munaana emikwano n'agitwala ku poliisi ne bakubira mukulu Suna n'ava gye yali lwalirwa Friday
Yali talina mu Kampala. Na baamukubira yali alina show n'agimaliza abagamba nja kujjenkya emisana. It was a Friday. Navuga bali bamwagala ssaawa ttaano entebe ku ntebe poliisi enkulu. Natuukawo. Yatuukawo omukyala ng'atudde ssaawa bbiri emabega kubanga yali ava wala. Najja n'apiikinga asikaali we ku sayiti n'amutwala ku poliisi. Bwe baatuukayo waaliwo abaana abakyala n'abavubuka omukyala be yali aleese ng'agamba nti be bajuliza bagenda okujulira asikaali ave kuki ku sayiti. Tuno emirundi gyonna gye badde bamuyitanga ku poliisi yali yawa omukyala ono ebbeetu kubanga si muntu yeetaaga bintu bya stress naturally. Si muntu owa stress, si muntu w'ogenda okuwulira nti kino kiri kino kiri. Era ndowooza guno gwe mundu gwe mugenda okusooka okumpiya nga njogera ku nsonga zino ku live era gwe gujja okusemba. Mugenda kuddamu okumpulira nga byonna bino biweddewo. Sunaru yatuwe yatuka mu ofisi ya maka cause babayitira mu ofisi ya maka. Omusango gwe twasooka okutuukayo gwe twaliwo ogwasookera ddala nti nno Suna atulugunya omukyala ono emotionally. Gwe musango gwe yasooka okuwaabira Suna. Ne batuukayo ne bitusobya ne tuseka busesi. Omusango ogwaddako asikaali amutulugunya ayita muwa mirembe akola kino akola kiri ne bamulembuza obujulizi ng'alina mikwano gye gye yakuŋŋaanyiza nga omulamwa kwagala kujja asikaali ku sayiti. Omwana akuumye from day one. Omwana asuze wabweru empewo n'emufuuwa nga basima musingi paka awo bamusangira nga gwe baagala afulume mu nju mu kisaakaate omukyala afuna emirembe. So mukulu Suna we yatuuka ku of police yagamba ekimala kimala kanjogere ekika ky'ennyumba omukyala kyayogerako kubanga mmwe takibagamba. N'ayogera ekigenda mu maaso nti bannange muli kwekwasa kino nakyo nakyo nakino naye omukyala asula mu nnyumba eyeefaananiza bw'eti ne bw'eti ne bw'eti mu environment bw'eti ne bw'eti. Bino bye yeekwasa lwaki temugenda ne munoonyereza ne mumanya omukyala ono abeera ajja leero n'ajja enkya n'ajja ne luli gy'ava. Muleme kukwata sayidi emu olw'okuba omukyala azze n'abanyonyola kino n'abanyonyola kiri mwe ne musalawo. Emirundi gye nzize wano mbawuliriza ne kati yesaana nge mbabuulire ki ekigenda mu maaso wakati wange wakati w'omukyala n'asikaali ono gw'ayogerako. Ku luno yasangayo nannyini ofiisi omukulu kubanga gye emirundi gyali zagenda asangayo ba assistant asangayo baki yasangayo ku luno yali musajja ng'omusajja asobola okuwa omuntu Suna amatu n'amuwuliriza kuba ye nannyini ofiisi. Bwe yawuliriza omusajja yatuula wansi n'abagamba bannange guno omusango si gwaffe. Oba mukitegeera guno omusango si gwaffe eno kkooti egususseeko oba eno ofiisi guno omusango gususse ku ofiisi yaffe. Ngenda basaba mmwe abantu ababiri eyakulembeddemu ng'aleeta omusango ngenda bawe ebbaluwa ebongereyo mu kkooti poliisi nga yeeyogera. Omukulu akulira ofiisi y'amaka Entebbe n'abagamba n'ayita ne banne ne bamugamba nedda guno omusango gwa kkooti guno omusango si gwaffe sifa abaguwoza tubayambeko tubawandiikira ebbaluwa banguyizibwe agitwale ku Entebbe kkooti y'amaka family court. Ne bawandiika ebbaluwa ne bakwata omukyala ne bamuwa ebbaluwa kopi eyiye
office nesigaza kopi, suna beni na atuala kopi. Omusajja nanyini office akulira office ya maka ku polisi y'Entebbe. Nagamba omukyala oyo nti situka. Ne bamulagira na mwana direction nti polisi ogundi kooti ya maka yiri wali. Abamanyi Entebbe, polisi y'Entebbe weri. Obuuka we kinene nnyo kilomita emu oba mita zirunana okutuuka ku kooti. Ne bamugamba twala ebbaluwa eyo mu kooti. Omukyala omuntu nga ddala okakasa nti olwanira ebintu ebibyo by'omanyi nti ddala kituufu gano maanyi gange bakuwadde gaheedi. Baba bakuwadde gaheedi ekutwala mu kooti. Twali tusuubira omukyala ono alwanire amaanyi ge, ssente ze yateeka ku kyapa, ssente ze yateeka ku ttaka okuva mu ntandikwa, nti agenda kukwata ebbaluwa eno. Kubanga baamutuma, tebaamusaba, baamutuma akwate ebbaluwa gye bamuwadde agitwale mu kooti. That very day, omukyala kyataakola. Bwe yavaayo kwa bamugamba gwe aguddewo omusango. Kwata ebbaluwa eyo gitwale ku kooti. Era ne bamuwa ne direction wawe ino tuukira. Omukyala yakwata kkubo ne be yali azze nabo nga yeebuzaabuliza Entebbe mu tawuni ng'akwata kkubo adda waka. Ng'alyoka agasaasaanya. Ng'atuula n'ebbaluwa. Kiro ssaawa mukaaga afuluma ewaka. Agenda anona bakanyama batandika okuteeka effujjo ku mulenzi ono. Ebbaluwa bagimuwadde akubira bakyali be mu midiya abagamba polisi y'Entebbe nga bw'etalina bwenkanya nga bw'eri ku saidi ya Suuna. Gw'otutta omusango. Gw'osoose n'ewantu. Bakuwadde tewandibadde owero kaminga n'essanyu eringi nti bana ekino kye nalinda edda. Obwenkanya mu ku nnyumba yange gye nateekako ettoffaali. Ku ttaka lyange gye nasimako enkumbi esooka. Bulijjo ninda w'entandikira bakuwadde ebbaluwa ekulaga nti genda onoonye obwenkanya. Okutta ebbaluwa ogisudde mu kasero. Tokomye okwo okubidde bakyali bo olw'okubeena bakyali bo mu midiya bagamba polisi y'Entebbe teyinawe tetuyambye polisi y'Entebbe eri ku saidi ya Suuna. Bampaddawo ekipapula simanya biki n'okifutyanka. Olw'okuba oyagala ensi emanye nti waliwo agambye ekyogamba mulalo ekyo kikyo oba oli mukazi oba oli musajja simanyi madamu Pretty oba ssebo Pretty. Mukyala Divine ekirala kye nadde neerabidde okugamba mukyala namba we munanga akyala wano eno naye nze siyina budde bwe. Tewali buzibu. Siyina budde bwe muddamu. Bino byonna byonna ebigenda mu maaso kubanga tokakanga muntu okutegeera. Kino kye ndigamba ndi mukuddamu omu ku baana abali wano. Sikaka muntu kutegeera nsonga zino. Era sivuddeeyo olw'okuba nti njagala mubimanye. Naye y'ensonga ki nagambye ebyekyapa sigenda byogerako nnyo. Kubanga tetugenda solovinga bintu byakyapa mu mawulire. Wadde biri mu mawulire naye Suuna si musiru nti agenda kujja abannyonnyole buli kimu. Nti bannange byali bwe biti olwedde nga mulina ne saidi abasinga obungi. Nze kiryalinga erinnya lya poliisi eryonoonebwa. Omukyalo y'amanyi amazima. Kyakubiri, bwe baba kuwadde gaheedi nga ddala kituufu obadde onyigirizibwa. Kubanga ekintu ekikwatagana nti nasonda. Ffenna tuba twagala obwenkanya. Nange gwe bateeka mu bintu bino nti Divine alinako ssente. Singa mbadde nzina nga ndaba waliwo omukyala atwala ebintu bino, nandivuddeyo mu mateeka. Mbadde sina budde bujjana okugira kinti ya kinti no. Nandibadde nkwata bukwasi kubanga oba n'obujulizi. Naye waliwo ekintu ekinyuma ekyekisiru ekikola. Nina katipu kenyinza obbagamba. Mwenna mwalimu kati tukozese ku masimu gana ffenna tulina amasimu kuba ffenna abali wano tuli ku masimu gaffe.
Joani simu je wagula kano njagala kabele kabagezi bokka abagenda okumanya amazima nge bange tufuli tuse. Joani bw'oba wagula simu nga wajigula muduka. Bw'oba otunda simu eyo ng'oyagala giguza divaini odda muduka. Nedda. Kati abagezi bategeere. Statement ya mchala namba yobata andi kabona. Okusime mkumbi ya soka igwe musinji gwe baga manti ya tola. Nebagenda ewa Mr. Kamoga. Neba sasula. Echa pachino kwe kujia. Ndabali koba. Bemu wa musobolo kudane muulize dobo ziri yange. Sigenda kudamu bintu bino. Na ye. Ebanga we linabali tuuse njagala muulirize dobozi lyange mudde muuliza amaloboozi ago amazima amatuufu gali mu maaso gammwe n'olwokuba nti mubikiddwa eddoboozi erivuga buli ddakiika amazima gayinza obbali mutuukako. Waliyo ekibuuzo mbuuza ekirala kansubire mbazeemu. Ekya poliisi nkigonjodde omuntu bw'obanga ddala ky'oyogerako ge mazima agasembayo omuntu bw'akuwa ebbaluwa nti tutaase obadde onoonya nnusu bitaano oli n'akuwa lukumi nkakasa oba osolovinga ekizibu ekibadde eky'ebitaano osigaza ne balansi. Kituufu. Kale bannange muve mu myuti ayina ekibuuzo kyonna ky'abuuza akibuuze. Chemba dembuza mchala divine. Yes sir. Yes. Ngalaba ko kumanja wa Suna nga agamba nti binary city okuva batandika okusasula egundi poloti eyo paka oyagwayo zonna. Kituufu ddala disiti ezo zonna weziringa tekuliko lisiti laga nti nambwa yateekako sente. Tusuubira nti maneja wa Suna yandibadde mulala okuvaayo n'agira ekintu nga si kituufu risiti weeziri naye ateera nga naye yagezaako genda kwa diweya kakati kino kankinyonyole bwe bati kino kati Kamugaye agamba ki ku mbeera eno yasirika akanyagamba kino kankikuddemu nga sina gwe ne buzzaako yasirika akanyagamba kimu nti bano bakwatagana ataddewo embeera okulaga naye kino kankikulambululire. Boniface kankuddemu kino nazze dda nsaba nsooke nziremu omukulu ono naye male nkumalirize. Boniface manya Boniface. Kakati waliwo ekintu ekisesa nabagambye nze nziramu ekintu kyensanga mu mawulire ekitali mawulire sijja kyogerako. Omu mukulu Kamuga yava n'agamba nti abantu bano bakwatagana era bali bumu bati omuntu nga gwekuloka ng'oli property master. Is it? Ng'oli property master bano ba client bo siwe kiri nga ddala kituufu ekintu kyewakola okimanyi nti kyali mu mazima na bwenkanya. Ku nsonga z'abantu bano ababiri we yali atuweera amazima okuva mu ofiisi ye n'akiri yalinga ofiisi ye n'atadda mu bantu bano bali babiri bati bati kati gwe bakilayanti bo ate otuuka otya okuyingira mu relationship yaabwe n'ogimanya okutuuka awo. Obuzibu bwe tulina bannayuganda tulowooleza kumpi. Nakawo yangambe naye mukama abantu bano mubaveeko bali mu laavu tetukirinaako buzibu nze kyemmanyi nambayo asabira wa brother Loni Ben tetumuyinaako buzibu ekirala ekibuuzo kya Nazedda mukulu Nazedda ekya manager okugamba nti risiti weeziri kubanga omukyala agamba yakwa risiti bagenda babiri omuntu nga mugenze babiri okugula kange nabagambye njala ngeze ku kintu nga fena tusobola okyafuudinga yesimu sibwe kiri sagala batwala wala nnyo
tugenze mukunda zeda ngenze nawe tuli babiri kulira ne tugenda tusasula esimu yaffe babiri risiti esooka egirako mannya ki egirako mannya gaffe ffembi ekibuuzo nkikuzeemu They should go to court and share the property. Okay, Madam Cinderella. Echibuzo ekirala. Aina echibuzo, feel free, mumbuze. Mami enda kuuza, yeba likunya. Yeba likunya bo. Kale nyabu, uba nyabu sumayi. Nye nyabu. Kale nyabu na wejebali. Nango noso ya oku. Nte wale buze. Siyembu siyembu na sina kubuza. Eja ya wapu nyaka zile. Madi zambuza kwa ufumu uboli mfumbu kumala kwa hana. Mbazemu ufumbe miaka mnana. Kama hizo kwa hana kule. Oksize mpana sisi ya oksize ya wengu mani. Nya kabili na kusura. Kwa ya kunga vola ba. Kwa wawijini. Kwa wawijini ya kakini. Nsabotelele wa modu vozi ulibula. Atelele aveyo na bulungi saa undisiji ulira. Na budengu uza. Njikuwezo limu lalu, wasi subia, tomutunga simu lalu, wangubadari koni manu, wakubo waga mkazi mwudu. Ujia, mchintu na achitulamu, kwa wakazi mwudu wa vitulamu, sijipi. Asitaba wanga wadeno mwudu, na timanya ndi waleko wajia kusao, na jana achitulamu. Atina kusi msamu. Atasha kufaka, atulamu vyo mwudu wa mwulala, wata inako, kumikisho mwudu. Atuwa mwudia jenga. Unu kwa malengi kizize zaari mukata. Ok. Mai, wani zokuwa waliye vita terete. Wate suwa kumila kutufu wali. Suwa kufula mchitu chata inako, mchitu chona. Chisegele, fai na hizo kwa kwa, wani embele ingana. Mba mbitunulida, mbitunulide, nga chitudemu. So singa chobila kwa mchitu. Uloku wali mkwa nugo, uwono katiyamala, nga tuza nambu wali. Avira aina ebintu ebizi ebintu katini weba oba kitufu aina kosea oba taina ako oba chuna chichiri bali bemanya byao mama kankusale kuchirimi nsaba kusala kuchirimi ungambie ufumbo mazemu emyaka abiri si chono okusoba si olina abana bameka Niyanziza. Bawe ya liyako itideo kumwana wewelu. Atiranga ina wawela. Niyanziza chubu answer yangi. Kakati mama. Nsabu mpolirize. Ngela. Amazima yega kekebo kuwa muntandi kwa. Saga nyo genda wala. Abamu bagenda kunda bango bacho bache. Na ye, oyinza okukiriza girlfriend aveli atwale woli. Olokuba azadde mu bawo mwana. Ijo batwalawo. Ijo batwalawo. Gos oyinza okukiriza. Tetugamba bali gwe. Kakati, ensonga zino. Nze wenga wenga. Ubanga mwina muzimba. Kati mtuwe vyombio vyombio. Ok. Kati, echibuzo change chizibu echite. Kubanga ebisele ebisinga. Echiruanya nechiyombi abantu mu comment na balabo na abajanga ba commenti nga kusonga za suna. Bali mukaya na muwala butabira single mother. Bali mukaya na omuwala akoledde akoze ne suna nebezimba. Mbona che basteka kesira. Nange wembuliza question yange.
kwanga abamu bavaayo bambi abakyala abalala oba baani oba baani ne bagana naye nedda tuleme ku bakuba ku mutwe muzirabye comments zonna ezijja ezisinga sinnalwanyisa mukyala naye ate njogera nga mmanyi amazima nze soogera kubanga nti noonya layiki soogera nti njagala likes z'abantu ate era soogera nti noonya sympathy mu bantu kyenjagala osooka okwogera ku nsonga eno nambwayo she is or she was just a girlfriend and a friend from the beginning nambayo ekitiibwa kye bayita omukyala bannange bw'obanga wakeera ku makya madamu Mifuta is it Mifuta musajja nnooyo nedda abadde akubuuza agenzi ye agenze ansomye nekamuddemu nkakasa kwali nti omukyala ono yajja n'abasiba akatambaala n'ajjira mu kitiibwa ky'omukyala bwe twali ku poliisi saga nnyo okuta bintu bino nze mbeera n'obujulizi naye ate nze obujulizi sina kyembwagaza bubawa nga ye bwakola ofiisa ne bwe yagenda agamba nti ofiisa abadde ku sadi ofiisa yamubuuza gwe ne Suuna ki ekibagatta Suuna mwayanjulwa nedda Suuna yakugatta empeta nedda Suuna muliko courtship wenayo nayo nti oba court marriage nedda gwe ewa Suuna olyani ndi girlfriend yeekera yekka ggoolo ansa ezo vidiyo zonna ne audio zindina naye nze saagala bujulizi kubateera awo kubanga era omuntu omu ajja kuva yagambe bamutandise omulwanyisa bishi oshegeera wali wangambe namba wagula nti girlfriend divine sindaleera ekirungi ekituufu that's why naga esigensize wano kakasa wabula nzize kutereeza mu nsonga ezimu so waliwo agambye nti namba yajja atya ku kyapa bino biwanvu bye mugenda okumanya obudde bwonna okuva kati tewetunadda ku kyapa kujja kusulawo obusozi era ndi omu ku abo abalivaayo n'ennyongero bati eri amazima ku mmeeza ngaakaseera akatuufu oba nnyonnyola ojaba nnyonnyola obasuleko era nga tebakitegedde kati balinde akaseera akatuufu n'omu ku bajja ovaayo mbawa amazima amalala ate nange nze omu ku bagamba nti nambwayo mufere muyaayi kyogamba buli musajja gwozaddemu gwe omweripako bweripi ekyo ekibuzo nandikibuza nekirungi kasa omusajja yakimubuzo kigamba buliko olaba lwakuba abantu abamu bajja mu bulamu bwaffe nga yazze n'ekigendererwa kye naye nga gwe tokimanyi segeera kati gwe n'obeera naye oba layika oba girlfriend nga gwogamba ii bannange ono omwana nga njagala kumbe ye nga yajja ayina misoni gyazze okuzannyirako gwe nga tomanyi osegeera naye baami abakazi temwesibanga nnyo ku bantu batabaagala omuntu okwagala tomala mwesibako bwesibi n'oba omuzaddemu omwana nga takwagala newe omwesibako emirundi gyonna era tasobola kukwagala mala okukwata comment ogambye Suuna ajja kufa eno fenna enkomerero kuba kufa ate era tewali afa nga mukama atakkiriza kitegedde madamu Nakawooya kisuubira nti pasita gwangamba brother loni ye aliwo okusaanyaawo waliwo abagamba waliwo olugero lw'abaganda olugamba nti lubala agoba nsonga kansonga lubala agoba nsonga takukuddewuwo ate era lw'oyagaliza muka kitaawo
na ye nebali baddogo na lituka nirugobe ensonga n'amazima nebwa ba brother loni gongambe tijasabira sisubya anti brother loni musiru tetumuteka na munsonga zino temtawano kudauteka mu pastor nomu wadani wadani kubanga buli muntu atuka watula wansi na manya amazima kino kyemulwana muli mukulwana amazima kulema kuvaayo mulemye okutula nsi ne musoka mulowooza ne mugamba ne lwaki saidi emu Yesu semmawulire lwaki avaayo okwogera ku kino ensonga lwaki ze yenna ayagala okumanya amazima sigenda gabagambya naye bwowulyanga ddala wuli wagala omanya amazima inbox me ngoze ng'oyagala kumanya mazima inbox me nze sigenda kuddawo baga mambo simanya ekyapa ky'omukyala kigamba bwekinebwekiti bameka kummwe abalina abazadde nga mukaaba olw'ebyapa byammwe ebyakyusibwa nga bivya ddala mu direct naye ng'okimanyi abantu omu si babiri muze mubiraba mumawulire ne mulaba famire z'abantu ba myaka 67 nga ne bazzukulu bali awo ne bajjajja babazeesaawo olinajja n'ekyapa n'abagamba wano we muli waffe ng'aleese ekyapa wa myaka 5 olinajja n'abagamba nti wano waffe nga n'ekyapa kirina bazaalidde awo nammwe muzaalidde okwo olinajja n'abagamba wano wange nti wano waffe ng'aleese ekyapa wa myaka 23 okitegeera ekintu ekyo kati mmwe nalowooza nti omuntu ekyapa wetukebera mulandizi gyekiri bwe tukola bwe tuti ekyapa kiri bwe kiti nga tonnagula ttaka mu Uganda yaffe wano kino nkibagamba mwenna abali ku live eno mbawa akalowoozo mwenna nga ngendo basiibula bw'oba ng'oli mwana ng'oli ku kyeyo bw'oba ng'oli mwana oli wano oyiriba naye ng'ekigendererwa kyo ekiruubirirwa kyo kyakufuna kataka mu Uganda yaffe eno ewooma ng'obulamu bw'ensi eno kino kankibasibirire entanda mukimanye nga nze nkibagambye ne bwe liba ttaka nga lya ndagaano teweesiga ng'omuntu ne bw'aba maama akuzaala ne bw'aba nisooka weesige gwe kennyini gwe asasobola kweryamu lukwe gwe atasobola kweyitamu kanaana gwe nga gwe ekyokubiri bw'oba ng'ogula ettaka mu kibuga oba wa funa ng'omusaveya kanumba wa tipu omupunta yes gwe bayita omupunta mu Lugana funa omupunta agenda akufunire coordinates ez'ettaka ly'ogula funa omupunta amanyi nti yes kyakula kituufu si bano b'osanze ku street akeberere mu land board oba mu ofiisi za landizi ng'ofunye bloko namba ne plot namba yaayo omuntu yenna akuguza ettaka nga tonnasasula sooka obuuze what is my plot number what is my block number gy'ogula keberanga mu landi fwefiirize ssente ezo ezisooka osasula omusaveya ajja kupuntira ettaka ly'oyagala okugula bw'omala ng'oddipunta kakasa ekipimo kye bakugambye kye kituufu nti banguza fuuti emu ku ttaano ddala zeezo ziri fuuti emu ku ttaano ettaka ly'engula oba ndigulira mu kikopo lyani mother title oba ekyapa ekikulu kyali kyani ettaka lino ly'engula livuddemu liri mu mannya gaani ebintu bino wammanga tobyerabiranga liriko caveat baalyewolerako bino mbibasomesa mwenna abasuubira ogula amataka nammwe abagula amataka ne mugwa mu nsobi twazigwamu bino njagala mubitwale
nga tonna sasula ne weli betaka nga lya mutwalo gumu mutwalo ogwo munene nogubula kakadde tebakabala nonyo omusavya ne bwakusaba batandikya mitwalo 15 kwabiri okudda waggulu zefiriza rawo bango nonye takasoko zinonye ziberewo nonyo omusavya yango omutuufu akupuntira ettaka lyagalogula bwamalo diponta agende mu landi zakebere bwe liba lya kyapa ekyapa ettaka lyengula amanya ge bangambye agatunda yeye y'omutuufu bw'omalirizanga manya coordinates z'ettaka lyo nti ekyapa kye bagamba we kitudde we watuufu abasinga obungi muli ku mataka ng'ekyapa kye mulina w'otudde nga kisoma kyazanga osula kya namukaaka naye ng'ekyapa gw'otudde olowooza olina ekyapa mu nnyumba wabula nti ettaka lyange nina ekyapa era bannange ebyo suna byalimu nze tebisobola kuntuukako nze ndi seefu ekyapa nze nkirina nkyebakidde nkyezizise wali okikebeddeko nti ddala we kisoma we owooli we watudde w'otudde ssebo oba nnyabo mmwe abasindika ssente babagulire nga muli ebweru w'eggwanga ebyapa bye mulina bye babaweerezaako kopi webisoma we we watufu we wagula ekyokulala ekyapa ekyo tekirina kopi ndala gwakirina wekka bino bye mbagamba njagala bibatuulemu ate mufune ebyokuyiga tuyigira mu nsobi kubanga ne bw'aba mwana wo bw'aba takoze ensobi n'amanya nti eno nsobi tamanya era tayiga naawe kennyini omukyala oba omwami awuliriza bw'oba tokoze ensobi tojja kuyiga kuba ensobi ze zitwakasa nti kino yali nsobi okwesigangana teweesiganga omuntu gw'olabye obukulu n'omwemalizaamu ekyokulala ekintu kye bayita ekiwandiiko mukitwale nga kintu kikulu mu bulamu bwammwe ne bw'oba ogula layini ng'okimanyi layini yange eringako endagaano nti nagula layini ku zeewuliya nagigonda ku bwetyo mwaka bwe guti gundi yaliwo mukozesenga nnyo bawitinesi mu bintu byammwe ekyokulala .com yajja muleme kukozesa social medias ng'eki platifoomu evuma evumirira wabula mugikozesenga sometimes okuterekako ebintu byammwe nga n'omwana wo bw'ali loginga in balimuleeta taata bye yateeka ku gundi ye facebook etereka google etereka apple id etereka muleete ebintu mulekera okukozesa social media nga platifoomu ezivuma kwata bw'oba ng'olina ekintu ky'ogula kirikodinge bakufuba kuyita owamaalo kiteeke ku social media platifoomu yo emu ng'obujulizi omuntu bw'alinoonya n'abusangayo zino endagaano ze batukozesa ez'obuwandiike kwata essimu yo girikodinge vidiyo olina ky'okola olina ky'ogula mulemenga kukwata bino mbunsanze gundi akuba gundi essimu muzikozese mu bintu eby'amagezi okole ekintu nga niwe bunaaba enkya ng'oli agamba nalabako ku vidiyo y'omuntu ono ng'agamba nti wano waagula wuwe n'ateekamu nga ddala kituufu gy'eri buliba bujulizi bwe obusooka kuba omukyalo yagenze ng'agamba nina vidiyo nga tugenda mu koosima nga tugenda ewa Kamuga okugula nze ne Kamuga ne Suna nga fa bali mu mmotoka omuntu oba olina vidiyo esobola okukwata nga muli mu kkubo mugenda ku ttaka lwaki tolina bujulizi bulaga nga Suna asayininga ku transfer form bwo bwavaamu n'osigaza bulaga nti twali tugenda ffenna buli obw'ensonga obukakasa eggwanga Suna bumuswaze obudde bwe tumala nga tuleekaana kitugenda mu kkooti ne kiggwa
Joanna, sadze kulekana. Naye sometimes wabeerawo ekinogamba kanzije ntangazeeko erimu. Sikusabye kudda kusaidia muntu yenna. Onansonyiwa. Era ekituufu ojja kimanya oba ekkooti gyeri oba teriiyo, ekizibu zereeti. Onansonyiwa. So sikuleekaana naye kino kye njogerako naawe. So sikuleekaana naye kino kye njogerako.